Wewa mbaniriza nnyo nate olunaku n'olwaleero nze muzzukulu wa Gabunga Moses wamala tugenda kubeera nga twongera okugaziya ensonga mu programu yaffe eno the reality check. Tunoonyereza of course amazima gonna ageekwese mu bintu ebyenjawulo okusinga ddala ebyobufuzi. Bannabyabufuzi bano balina obukodyo bungi nnyo bwe bakozesa, abangi ne mubakkiririzaamu ng'ate oluusi ddala kituufu tebalina kye bagattako mmwe bannansi ng'abasinga obukodyo bugasa bo na kuzannyira ku mitu gy'abantu. Abakulu abanneegaseeko ye mukulu Suna Faru yamala ebbanga ddene nnyo gye mumanyidde mu ofisi ya Lord Mayor myaka giwerera ddala, ate ne mukulu wa Lead Mulindwa Lubega yakulira abavubuka mu kibiina kya Forum for Democratic Change. Suna Faru ono mukwano gwange nnyo okuva ku ligye twali ku TV n'okutuusa kati, era kati sebo bamugonnomolako n'ekifo abantu ne bamukkirizamu ne bamulonda era kansala mulamba. Kansoke nkumwaganya mbufunzi obalamuseeko ssebo nga tetunatandika program kansala. Basebo ne banyabo balamusiza nnyo mu linnya lya Mukama Katonda omulungi, njozayoza mmwe abafunye ebirungi timyogeego awamu n'okusaasira abantu bonna obuzibu obutali bumu, timbakwasa Munyazi Mungu abeere nga bamalira ebizibu byammwe. Nyongera obbakulisaayo nnyo mu mikolo egya independence wakati mu bugubi obw'amaanyi naye sirema kubayozayoza nti oba oli awo luliba olwo buno obukulembeze obwasikira bakyeruppe tujamana nabo ate tubutule ku nfeete tusalewo eggwanga lyaffe kubo ki lirina okukwata. Mbagaliza puroguramu ennungi. Mukulu Walid naawe nja kusawula muse kuba tulaba ssebo. Abatulaba ku mukutu gwaffe omuganzi balamusizaako nate mu linnya lya Katonda ow'ekisa ekingi, era amannya nze Mulindwa Walid Lubega, ssentebe w'abavubuka mu kibiina FDC okwetoola eggwanga. Yes. Tutandikira ondoza ku side eyo yennyini Mulindwa Walid Lubega. Bannansi bakyebuuza ebintu ebyenjawulo ebimugenda okukola mu front eyaleeteddwa, era izitanda FDC oba eri under people's government. Teri mu byombi, ndowooza tulaba ayinza okwebuuza lwaki front. Front eno ngazi okusinga ne people's government, ngazi okusinga FDC. FDC eri wansi w'ekisinde ekya People's Front for Transition. Ekivunulwa nti kino kyekisinde eky'abantu abaagala enkyukakyuka. Yes. Enkyukakyuka okuva mu bukulembeze muganda wange Kansala Faru wannyonnyodde oba bamusibira mu bbwa bannakyemalira Mwami Museveni nga twagala tugende mu Uganda empya, era nga ekisinde kino kikuŋŋaanya ebibiina eby'ebyobufuzi ebyenjawulo awamu n'abantu ssekinoomu ababettanira enkyukakyuka. Enjawulo gye kirina ku people's government ojja kwesanga nti temwalimu kibiina kya Jema, temwalimu ekitundutundu ky'ekibiina kya UPC, temwalimu ebibiina ebirala nga PDP, temwalimu PPP, temwalimu n'abantu ssekinoomu nga bo ekisibwa Mabike, ekisibwa Mukaaku n'abalala. So kati tulowooza nti platform eno egenda kuba ngazi ng'ekiikirira ebiruubirirwa ebigazi ebyabo abaagala enkyukakyuka. Era ffe tukkiriza nti n'abatannaba kutwegattako nga bali ku ludda oluvuganya nabo olugi luggule okubeera nga oba oli awo batwegattako ku cause. Era ekyenjawulo kye tulina nti emirundi ebisinde ebiyise biyinza okubeera nga approach ebadde endala, kati leero tuzze n'approach endala okusinga ku eri. So twagala okukakasa bannayuganda nti ku mulundi guno tuzze n'ekintu kye tulowooza nti oba oli awo kizze okwadressinga ensonga ezo zennyini bannayuganda ze basinze ze kyawukana kitya ku bye muzze muleeta approach ezoyogerako njawulo eri wawa timing enkulu ennyo. Ebisinde ebimu bijja nga tugenda mu kalulu nga omulamu omukulu twegatte tugende mu kalulu tubeere n'eddoboozi erimu tusobole okwaŋŋaŋa Mwami Museveni mu kalulu. Kati kino ekisinde ekyenjawulo kye kiriko nti tekizze ku road map ya byabakama ey'ebyokulonda,
kizze okuŋŋaanya kubanga ebiseera ebisinga bwe tugenda mu bululu tubeera n'okwekuba obukokola tuba n'okweyagaliza nze munene okyegedde nze bwe mulina okwegattako ku mulundi guno kati awo ffenna twavudde mu kalulu nga buli muntu amanyiwa wagwa kati ku ssaawa zino tulowooza nti eno timing ennungi kubanga abantu issues zaabwe si zakujja ku kamera batulabe nti kati nze abantu bewaffe ebusiro bandabire ddala ku ssaawa zino twagala tufeesinga Mwami Museveni nga tetumufeesinga nti nina idea ey'okwesimbawo nga memba wa palamenti ebusiro kubanga akalutu akakavaamu kati tufeesinga koze in fact olumu Dr. Besigye atera ekyogera naye kituufu nti olumu obululu buli diversionary buli subversive bwawula abantu kubanga oli bwagenda mukabaga nti fengefe disi tuyimiriddewa mu kino naye kati ku mulundi guno twagala tujje mu kisinde nga kozi yaffe yakujjako Museveni so si mu kalulu era tukkiriza nti akalulu kokka tekajjaako Mwami Museveni kubanga mujjukira bulungi nnyo nti mu kalulu ke twabaddemu Oweekitiibwa Byabakama akulembera yerifali yasooka kubakaama n'Oweekitiibwa Museveni era ne bavaayo nga bakaanyiza ku road map n'ataba na nsonyi najja ku TV n'akyanjula ery'eggwanga nti banaye nabaddeko owa president ne mukuba akaama ne tukaanya n'enteekateeka sejjolola era yiino era nampa ne ku ssente eziteekateeka nga teyeebuzza ku bibiina bye exactly kakati ebyo process eyo togisuubira kubanga opposition olina kyojja gifunamu mu mbeera ey'okukyusa Mwami Museveni kubanga kibwabanga yakanyiza ku road map tubavuge bwetti tukole bwe tuti tulete amateeka bwe gati abo tugira tujja bakubatiya gas tujja bamanaginga bwe tuti tujja bulangirira bwe tuti kakati tulowooza nti kati ku ssaawa zino ffenna tuli ku mmeeza y'emu ebiruubirirwa si byakugenda mu program Mwami Byabakama gya controllinga kati tugenze mu program gye tusobola okulwaninga nga ffe era nga tukaanya nti kubanga ne ku luli waliwo force yali etugamba abantu abamu nga batuga nti bw'ogenda mu kalulu okukawangula obusobozi bwe buli okumobilizinga abantu ne b'overwhelminga Mwami Museveni n'omukubira muki soko simbe wakakyawalida kati kubi n'omukamalirize nti ku ssaawa eno abantu bagenze mu kalulu kitwadde tubagamba ne bakikakasa abagobera plan nti plan y'akalulu temala yokka olina okubanga ogoberezaako ey'okubiri kale olwaleero plan B yaffe weviirayo nga nkulu nnyo ng'era abantu bonna bagiwuliriza era nsaba bannayuganda mutwegateko mu nteekateeka eno yali plan B walidi sebo bagenda kutulambika abakulembeze baffe mu weeks 3 okuva kati program era nze nga gwe munnamawulire nkakasa ojja kubeerayo abantu baffe osobole okubeera nti okwata ekifaananyi ojjeeyo ekifaananyi ekituufu kanzije neba abatulaba kansooke mbategeeze yes tukubaganya ebirozo ku nsonga za opposition engeri gye bakwatamu ensonga zonna ebibuzo biba bingi of course bagenda mu kalulu nga basuubiza bingi bagenda kujjako Mwami Museveni bagenda kuleeta obukulembeze obw'enjawulo naye bye tulaba olumu ate tebitegeeza ekyo era ogenda okukomekkereza ng'abakulu bakoze cabinet yaabwe oba the shadow cabinet nga balonze obukulembeze obwabwe mu leader of opposition naki byonna ng'ate abantu ab'enjawulo bakyali mu kunyigirizibwa era mbadde nteekeddwa okweyana ab'ekibiina kya National Unity Platform n'abakulu ababiri bonna bangambye balina emirimu gye bakola era n'ensaawo neŋŋane bano Suna Faruku kitegeeza ki gy'oli okulanga ekibiina kya National Unity Platform kyetumanyi kaakati ekimu ku ebyo ebyamaanyi Alliance for National Transformation, Democratic Party n'ebibiina ebirala ebikyagamba nti bikyazimba capacity biryoke bijje bibeegatteko ng'ate nange nga munnamawulire of course nzikiriza ebizibu weebiri obwavu weebuli amazima economy esaawa niyinza obutaginenyeza nnyo Mwami Museveni naki due to COVID-19 kuba ensi zonna zitwaguddwa n'ebizibu weebiri nti bingi nnyo ebinyigiza bannayuganda kitegeeza ki otuga nti babuildinga capacity akati okusookera ddala abatulaba kansooke nnyongere okutangaaza n'okulambika ekisooka ekisinde kino nga muganda nge Walidi bw'ayogedde si ky'abantu bajja kutwegattako ng'ekigendererwa kyabwe kuddawo abo bawangula akalulu
si kyakalulu. Twagala omuntu yenna ne bw'aba alina ebigendererwa ebyakalulu ajja atwegatteko ekigendererwa kye tujja kiraba mu maaso engeri gy'anaaba atuttemu olutalo luno. Akalulu bwe kali bakatuuse nako tuligamba abaagala okukagendamu ne bakakola ki ne bakagendamu. Ekyokubiri, ensonga lwaki twatandiseewo enteekateeka eno namutayiika, eggwanga libaddemu akasiriikiriro. Akasiriikiriro nga k'amaanyi ate nga n'omukisa guweereddwa. Tewali kubuusabuusa. Nze ne muganda ngono Waliidi n'abalala ffe tukkiriza nti Honorable Kyagulanyi yawangula akalulu. Era n'aba nga yenkanankanira ddala bulungi ne Dr. Besigye bwe yawangula akalulu ka 2016. Faruku ebyogera toli mu nakibiina ky'NUP. Nze ndi wa Democratic Party. Era okkiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula akalulu. Mwenna mukkiriziga mu kyo. Naye bwe yamala okuwangula akalulu ako tekaali ka Kyagulanyi ng'omuntu. Akalulu ako kaali ka bannayuganda. Kuba n'ensimbi be bakateekamu. Abo abaalina ebibanyigiriza nga bagamba nti tusaana tukyuse ku mwami Museveni ono tuleete ku Honorable Kyagulanyi. Naye eky'omukisa omubi, akalulu bwe baakamuwa tewaaliwo nteekateeka ya muggundu erwanirira kalulu ako ke baakwata ne bakamuwa. Songa abantu yabazaamu essuubi nga ly'amaanyi. Weewaawo yali awakanyizibwa banne naye ye ngakkiriza nti akalulu kasobola okuggyako mwami Museveni. Era n'atuyimbira n'akayimba nti bw'owulira akuzoganya eyo gwe ebintu bikwasaani mwami Kyagulanyi. Era bannansi awatali kubuusabuusa ebintu ne babimukola ki ne babimukwasa. Kakati eky'omukisa omubi, akalulu kano ke tubaddemu kabaddemu okusuna katonyo nga tunagenda wali bannansi beebuzeebuuzo bingi. Gwamanyi percentages era akakasa ddala kituufu Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula akalulu. Olowooza yawangula na percentage meka oba okunoonyereza ku n'obukakafu bw'olina yawangula na percentage meka? Percentage nze siyinza gamba nti yawangula n'eno naye nkuwa ebirabikako. Omuluka gumu ogw'ekasubi gulina abalonzi 12,000. Gugatta disitulikiti y'e Bugiri erina abalonzi 1,000. Disitulikiti y'e Ntungamo erina obululu 2,200. Disitulikiti y'e Lukakuga kitegeeza nti bw'okwata omuluka gumu ogw'ekasubi oba okutte disitulikiti endala eziwera 12 naye ng'ozijja mu Lukakuga zirina abalonzi abali eligible to vote. Bw'okwata Kampala n'okwata Wakiso n'okwata Mukono n'okwata Masaka, definitely weetaaga district 20 zokka okuwangulwa president mu Uganda singa oba oziwangudde anonymously. Olwaleero Honorable Kyagulanyi ne NUP balina ababaka 57. Ababaka 57 babiri be bava ebweru wa Buganda. Kitegeeza Buganda region yonna ng'ate yeesinga abalonzi abangi yamulonda. Kakati oteekwa kubanga olina amagezi agabuzaabuza ng'aga mwami Museveni olowoozesa abantu nti eri awali abalonzi abatono ate yewaava obululu obungi. So saagala genda ku ebyo nki nkubulidde ekipimo ekisookerwako kw'osobola okutegeera nti Honorable Kyagulanyi yawangula kaki. So today waliwo enkusaliddemu ekirimu. Kakati ekisinde kino tekyatandikiddwawo kulwanyisa Honorable Kyagulanyi ng'abamu bwe bagamba. Wabula kyatandikiddwawo kumujjukiza nti gwe olina obuvunaanyizibwa oba okukulembera bannayuganda okulwanirira ensonga. So kyaleeteddwa olw'obusirise olw'akasiriikiriro kabadde ataddewo ne banne. Webale nnyo. Mwagala kumujjukiza. Ate nga wakati mu kibiina bammemba mu kibiina ky'NUP mu kifo ky'okulambika abantu nga babatwala ku kkubo ttuufu bali mu balambika nga babatwala ku kkubo kyamu nga balinga abalaga nti eggwanga liri mu mirembe. Era ng'ebyo ebivaayo bye balaga abantu leero bw'otalaba ono ng'awasa enkyola bono ku baby shower ono bw'atabeera ku baby shower enkyola bono ng'awadde surprise gundi eya mukyala okugamba nga ebiriyo bya ssanyu ki jereere. Baabule ne Honorable Kyagulanyi ate n'asikirizibwa n'ebintu ebyo n'abyetabamu kubanga ye mwennyini yabadde best man ku mbaga y'omwegezi we Joel Ssenyonyi ate era ye yabadde best man ne ku mbaga y'omumyuka we Nobiyaniri. So
nti ffe tulowooza nti obudde Honorable Kyagulanyi bwe yali badde abeeramu ebyo yesi birungi era nabyo abantu basaana okubikola naye gwe omukulembeze ng'abantu bali eri bafa enjala ng'ensonga z'eggwanga bwe zitezikwatiddwako abantu baavu kafiyu akuuse kafiyu abantu mu Uganda bakolera kati essaawa ntono wakati mu ssente abazunguzi baatuwa wano okuddaabulula eggwanga nga tuva mu covid n'okumwetegekera lipooti yafulumye ng'eva mu gavumenti ya Mwami Museveni yennyini Auditor General's report nti baakabba etrillioni 5 ensimbi ze yes etrillioni 5 bazibbye tubuuza nti eddoboozi kyerivaayo okwogera kw'ezo ensonga kati njagala kutegeeza gwe muganda wange mwannyinaze ali atuulira mukadde wange ffe tetwagala mu kino ekintu tulina abantu be tutali mu kwogerera ekisooka omuntu gwe tutali mu kwogerera yoyo ali wano ng'avuga emmotoka nga gwe n'amafuta g'okozesa mu mmotoka y'olunaku gayamba buyambi omuntu okusasula sukulu fiizi we ow'omwaka omulamba gwe emmotoka bwe kuyitako gwali eyo nannajoli foyo tetumwogerera naye tuli mu kwogerera ono wa bodaboda gwe bagamba okugoba mu kibuga nga boda ekwajja ekyokulya tuli mu kwogerera ono wa takisi gwe bagamba okugoba balete baasi tuli mu kwogerera gwe maama gwe basuziza ne mu katale k'owino nga bakuwa essente z'okwebbulula Mwami Museveni essente zonna n'aziggya mu Uganda Development Bank n'aziwa omugagga omu waakamwesi kuba ayina erinnya erifaanana sayidi eri omuntu omu ne bamuwa billions 45 ne yeezimbiramu ekizimbe kikiri Mulaala wali ku sayidi z'egundi ng'ogenda Kawempe essente z'abannansi baazikwata ne baziwa omugagga atya so ng'essente zaali zakuddaabulula bannansi fenna nti mwabali mu katale Mwami Museveni be yawa obutimba bw'ensiri nti mwebake mu katale n'abasuubiza okubawa ssente zammwe ez'okweddaabula n'aziteeka mu Uganda Development Bank omugagga omu n'agenda azikimayo n'azitwala ku lwammwe abangi ffemmwe be twogerera era ekitukwasa ennaku kwe kusanga omuntu nga baabuwe tali mu mbeera nnungi sigambye nti ng'ate ali mumbi naye nga ndowooza nti bayita abali obulungi ate tagenda ate n'omusanga nga bino ye tannaba bitegeera ekisooka bakulireetenzeewo emboozi gye twagala okugjawo era njagala kusaba naawe Honorable Kyagulanyi baleme kufuula kateni nti Mwami Museveni akwekweseemu nti buli ayagala okutuuka ku Mwami Museveni nti ate asooke kusaba lukusa gwe okusobola okwogera ku Mwami Museveni kino ekisinde tekyazze kwogera ku gwe Honorable Kyagulanyi era abantu tebakubuzaabuza ekisinde kyazze kwogera ku Mwami Museveni n'ebikyamu byakola eggwanga naye gwe bona alowooza nti bano bali mu kwogera ku gwe ssebo mukama wange tolina muntu gw'ojjako musolo mu URA naawe ogugwe bagukusoloozaako nga bagubba bagukozesa bukyamu era nga mwe mulina ogwo ogw'emmotokayo naawe onyigirizibwanga bwekola ki bwenyigirizibwa gwe nga bwe babadde bakuggyako emmotoka nga bakuminisa omusolo bwe balese n'omusolo kuwasuluza abalala bali eno wansi omusolo ogw'okusasula mu ddoola simanyi mu wasinziira ku buzito bwe mu kiro kati ffe tugamba nti nga bw'avaayo n'olwanirira emmotoka nga naawe wemulugunya ku musolo eddoboozi eryo lyerimu bano ate abali wansi abali mu owino abali mu butale baali waggwa obwogerere vaayo ositula eddoboozi ng'owakanya omusolo guno naye so si bantu kulowooza nti buli avaayo nayogera kuguli omusolo alwanyisa ggwe nedda ekyo si kiki era njagala kusaba Honorable Kyagulanyi nga mmaliriza kweno ensonga nze nkutwala ng'oli muntu mugezi ate nze ayogera okimanyi ndi mukwano nze ng'ensi yonna tennamwagala nze nawakanya ekibiina kyange ekya DP ng'era bwe nkiwakanyiza olwandenga nti nedda nze ekirumya bannayuganda obwavu nkimanyi ye Mwami Museveni oba ani atukulembedde oba ani atukulembedde Honorable Norbert Mawonzo ojja kunsangayo ngenze bwete bwe nawakanya ekibiina kyange ne ŋŋenda Honorable Kyagulanyi ekyaddono ng'omubaka wa paalamenti kampeyini zonna nazimalako nga nze emusi wa kampeyini ze kwolwo bwe mba nalizikiriza nti oli mulungi ne kakati era nzikiriza oli muki naye just strategy nti bw'oba oyagala obutwala eggwanga mu maaso obukulembeze buno bubeera bwakirwanire tewebaka bwebaseeyo nolowooza nti abantu bakola abantu olina kyokola ekibalwanira bwe njawukana zange ne Norbert Mao yaali awo alinga alowooza nti Semakookiro olwalonze ndi musajja mulangira Semakookiro teyeetaaga kulwana na Mutebi akimanyi bumanyi nti Mutebi waabiirawo yeyadda okata ekibuuzo kyembuuza mu mbeera eno eriwo Honorable Kyagulanyi gy'ataddewo yakasiriikiro naye ali awalinda nti Museveni bw'avaawo yaddawo leka nkize ne Walid akasiriikiro kwa twali tulowooza yes ebifemu bye mulina nga opposition leader of opposition is such a big office mu ggwanga Uganda ne ssemateeka ekirambika ensimbi ze bafuna n'eddoboozi lyokka naye akasiriikiro kano what does it mean amidst ebizibu ebiyitiridde ebiyitirivu ennyo abayizi tebasoma naye nga aba international schools bo basoma naye nga bano abaana ab'emitwalo 10-20 bali mu myaka 2 nga tebasoma tulina classes buli kibiina kirina classes zisukka mu emu senior 4 2 senior 6 2 senior 5 2
ebintu bino bitegeeza ki ne nasale bbiri yandikira ku nasale ng'abantu abandirowozeddwa okwogera what does this silence mean? Simanyi ndoze ekyo ekibuuzo kyandiddiddwamu bannaffe bali abatazze era ffe ndowooza mugana nga ensonga atambudde bulungi osooka kumpa ebirowoozo bye gwe akasirikiro kano kaloopa ffe akasiriikiriro ako ke katuleetedde wakati mu kisinde okulowooza nti oba oliawo twetaaga okuvaayo n'eddoboozi eryawamu ffe ng'abali ku ludda oluvuganya okubaako n'ettaffaali lyetukola kubanga Mwami Museveni abadde ndoza bw'aba yenywera ka bbiya abadde yenywera ka bbiya nga talina mutawaana talina stress yonna singa abadde akanywa kuba tewaliwo mbeera yonna ebadde emulaga nti muzoganye mukole etya tegeererwa kati mu mbeera mugana nga ensonga zonna nga bwazirambise ng'abantu banyigirizibwa so bye byatuleetedde okubeera nga tugaa nti no tulina obuvunaanyizibwa nga bannayuganda okuvaayo okulambika eggwanga nti direction gye tulina okuteekinga si ey'okuzinga emikono si ey'okwebakeeka ey'okusituka era abamu ku ffe tubadde tulina ne issues mu Uganda wange w'ekiibwa Muwanga Kivumbi namulabe ku TV ng'alingaga nti abamu bwe tuba bakusituka tulina okusooka okufuna license ne batugenda ew'omukulu n'omukulu n'atukoneramu stampu nga yakulemera oludda oluvuganya ow'ekiibwa Kyagulanyi nze ndowooza nti struggle ey'okulwanyisa Mwami Museveni nze bwe nali nzija okwegatta ne bannange okulwanyisa Mwami Museveni sirina we nawandiika application nti bannange nsaba banzikirize nzije nange netabe mu lutabaalo naga nti kakati kubaliwo ndowooza FDC esavinga ebigendererwa nenyingira FDC era bwe mwenyingira FDC nenga kati ndi muki mulayini ntuufu erwanirira eggwanga so sirowoozaayo nti waliwo ate wenina okuwandiika awalala nti neetaaga okuwandiika nga juza passport nzikirizibwe nsobole okwanganga Mwami Museveni buli muntu buvunaanyizibwa bwe okozesa ekyo kyasobola waali mu kiseera waali okusobola okwanganga Museveni nga tewaliwo omuntu gweweebuuzizaako tewaliwo gw'osabye lukusa okyegede ng'okoze ekyo kyendowooza nti oba oliawo kyenkreditinga abakulembeze nga ba Dr. Besigye nti at least bo baavuddeyo ne bawa blueprint nti ffe layini yaffe yeeno tulowooza approach yeeno era mbebaza era nkubiriza bannayuganda nti ffenna nga twawudde na mu bibiina n'abenaalemu gye bali oba oliawo abalowooza nti oba oliawo ensi yaffe etagadde evudde kukola nsi kati eri kukataka n'olwekyo bonabona tubakubiriza okutwegattako mu kisinde kino mu lutabaalo luno okusobola okubeera nti twenunula tutaakunyuzeeko ekizibu kya tiibu so mu process eyo twanukula akasiriikiriro n'ebikolwa era twagala ng'ebigambo byaffe byetwogera nga betwogedde wano mu studio tubigoberezaako ebikolwa kubanga twogedde nnyo katwagala ebigambo ebikolwa tebiwerekere ebigambo abantu batebereza ebikolwa ebyokwekalakaasa bye muleeta mu wiiki 3 okuva kati nze mbadde ndowooza nti si kyabuvunaanyizibwa okujja okwanaamiriza enteekateeka nga bakama baffe abalina obuvunaanyizibwa okujoogerera nti mugenda talaga eggwanga lyonna waliidde nze mbadde ndowooza nti ojja kumpita mu studio ng'enteekateeka eno emaze okulangirirwa tujja oba oliawo twongere okukwatiriza ensonga ebikolwa byogerako si tekijja kuba kirungi kujja kujyanaamiriza mu studio era nze saagala kukwata layini eyo nga tennaba kubeera lonchiti kuba teba n'abadironki nze nebeerina makulu ki ng'obedde maze okugibuulira bannayuganda so ebikolwa tusingako ne ku ebyo bingi nnyo bye tugenda okuba nabyo naye sijja kuwa bannayuganda mu bujjuvu ndowooza kyetwasazeewo okukola kwe kujja okulangirira ekisinde n'enteekateeka yaffe bweri naye puroguramu mu bujjuvu mu bulambulukufu egenda kulangirirwa mu kisesasuka ebibiina ebirala obutabeegattako oba otabeera wamu nammwe tekinanga egikikosa nteekateeka yammwe eno nze sirowooza nti kiina bwe kijja okukosa kubanga enteekateeka eno
etunulidde bannayuganda omukulu no bayogeddeko aba bodaboda aba taxi abaki sirowooza nti bw'oba onojjako Museveni tisooka kugera nti ate nze ndi wakala ki Museveni n'NRM bamukooye kati abo betwetaaga okukola ki okubeera nga tumubolaizinga bajje so bannaffe bwe baba nga bakyalina reservation kubanga batuukirirwa ne bategeezebwa ebirungi by'okutambulira wamu mu nteekateeka eno bwe baba nga bafiiringa nti si kyekiseera okutambula naffe eryo ddembe lyabwe lyetussaamu ekitiibwa fe abali mu kisinde era tetubalinaako mutawaana fe tulowooza nti ekisinde kyaffe era tetugenda kubavumirira fe tugenda kutambula tutambule ne kampeyini eyo bannayuganda bwe banaaba bagisiimye tulowooza nabo bajja kutwegattako era fe olugi nga bwe nakutegeereza mu kusooka olugi lukyali luggule nabo okutwegattako naye ne bwe banaaba tebatwegasseeko tekigenda kutulobera kusikatira era fe tugenda kutambula eneringa train bwesimbula eba esimbudde so train yaffe egenda kusimbula okuva mu weeks 3 okuva kati tubeere nti oba oliawo bannayuganda tubalaga program nekuba etuufu wetulaga so nze siina mutawaana abakulembeze abaki bonna bajja twegattako along the way ng'abantu bakisiimye era sikyesiinaamu kubuusabuusa ti bannayuganda bajja kulemererwa okutwegattako kubanga ebibaluma ebyo byetutembeeta bitukulembeza mu kisinde era akakasa bulungi nnyo nti bannayuganda bajja twegattako mu kaweefube ow'okwetakkuluzaako mwami Tiibu. Ssuuna Faruku ekigambibwa nti kampeyini eno eri mu kupromote ng'oba etegendereddwamu okutandika okuteekateeka omulodi wa Kampala okujja ku kifo ky'obwa pulezidenti 2026 ogyogerako kikuba ozze okolera mu ofiisi y'omulodi emyaka egiwera ddala kituufu muteekateeka Lord Mayor for 2026 nga president kakati ekyomukisa omulungi nze siri mwogezi wa FDC ate siri mwogezi wa Honorable Lukwago Erias ate era ne bwekyali badde tannaba kulangirira nti ayagala bwa pulezidenti mu 2026 era abamawulire ekimu ku bintu byemutukoze obubi mu nsonga eno kwe kulondangayo obuntu omutono mu nsonga ennene nze ndowooza akole ki bw'anajja mu mbeera eno eri wakole ki naye era amalabeere nga Kyagulanyi kati tugeze Museveni asigaddewo Lukwago yeesimbyewo mu 2026 ne bw'anaaba awangudde akalulu alangirirwe bano ekisinde kyetwatandiseewo motive enkulu ya kupromotinga Lukwago kumuteekateeka kati kumwanjulira eri ggwanga Uganda ng'ekyo kikyamu era by the way ne bannaffe abamu abali mu NUP okutya okumu kwe balina kubanga bw'oba okutenga otutte ebigambo bya Dr. Besigye bye yabadde ayogerezeganya ne Honorable Kyagulanyi ensonga eno agiwagira naye ate bwe yazzeeyo mu kibiina kye ne yeebuuza banna abalala abali abaafuna obufu ne bamugamba nedda bw'ogenda eyo obufu bwaffe tuyinza obukola ki era njagala okutegeeza abatuwuliriza n'abatulaba nze Ssuuna Faruku ekinjawula n'abantu abalala bonna mu byobufuzi bya Uganda ne wano wennyini wano mu lulumu wendi nze ndi wanjawulo kummwera abalimu nze njagala gavumenti ate mwenfuna omusaala eveeko ekinjagaza gavumenti mwenfuna omusaala eveeko njagala ffenna tubeere nga tugufuna nze sikkiririza mu kyakubanga nze kakola ki afuna nze nnyina muwala wange ekeeyo bamuyita Maayi naye oyo omwana gwe nazaala nti ate era mutabani wange si yagenda okumuwasa mutabani wo ayinza okuba nga yajja okumuwasa oba mutabani wa Walidi oba mutabani wa Fono ono omusajja ono ali ku kamera naye njagala agenda okujja okuwasa muwala wange nga newe gyamutwala embeera eri bulungi nga bonna bali yaddeko nga jajja omukyala era wano wenjagala okusabira baganda baffe ne bannyinaffe abaguvudde omugano ogw'okuyimiriranga ku mikutu gimuyungira wala social media Instagram Facebook ne bavumiriranga Dr. Besigye ng'omuntu njagala okubategeeza Besigye mu byobufuzi bya Uganda bwe kuba kubeera bulungi ali bulungi ate yali oba oliawo nga nze sinnaba nakutegeera kubanga Besigye mu myaka egy'obuvubuka gavumenti eno bwe yali yakajja yali minisita ku myaka nga 29 okubuula azeeyongerako naye kati osanga omuntu ng'ayimiridde ku ttooyi olwaleero bamutwala kuba kyeyobuwalabu naye ng'omulimu ogwamujja ku n'agenda akole buwalabu ali mukwaniriza muwalabu azze okupama nti munnange weebale kujja n'ayingira munanakumanabayo n'amala namuga nti munnange weebale nnyo kati bw'amala ogwo omulimu ate n'amala n'ajja
ku TV kuno oba ku mikutu n'atandika okuma bansonyiwa ebigambo byogeranga bwe n'ekyo ekituufu gy'emirimu gye bali mu kukolayo kakati olw'okuba twagala okutereeza ensi eno twagala nabo tebaddamu kuva mu Uganda ng'egyo gy'emirimu egibatutte twagala bave mu Uganda nga bagenze kukola busawo e Dubai Abu Dhabi nga bagenze kukola bwa yinginiya eyo naye gy'emirimu egyesittaza nga nagyo si gye bakola ki kati Museveni nalabye ennaku zino yabasanzeeyo eyo n'abavuma amagufa eno baavayo lwambeera mbi kati ate n'agamba mbu abatutambula be batandikirawo sako mbwera naloone miliyoni 5 eza Uganda kati basebo ne bannyabo mwe bannyinaffe abali eyo naddala mwe abasinziira buno obubaka bwammwe ekyabajja wano mu ggwanga wano kubanga eggwanga lyammwe libi ne mutuuka n'oddigeraageranya nti omuntu okuyimirira ku ttuuli kirungiko okusinga okubeera mu Uganda mutuleke tumalamu maanyi ate ffe ababalwanirira kubanga mweno mwavaayo muli mu kulwana musobole okudda musange eggwanga lyammwe ngera liki nga weeriri mutuwe amaanyi mutuwe n'obuwagizi Honorable Kyagulanyi bw'aba yavuddeyo okulwana mumuwagire Dr. Besigye bw'aba yavuddeyo mumuwagire inze wemanze nvuddeyo mukole ki mumpagire azilongaze nga mutegedde olumu ebigenderwa Faruku bye mwogera ebirabika birala nnyo ku ebyo ebiri emabega kati nze ndi wano ntudde ku TV ndi mu kugamba nti njagala Museveni aveeko naye nze ate mu gavumenti ya Museveni ndi bulungi nsenga ne Profesa Ali Makerere kuba omusaala ogunsasula gusinga ogwa Profesa Ali Makerere nze ali mu kwogera wano saagala ababuulire muntu ali bbale abantu abamu ekizibu kye balina bwe batuuka mu gavumenti ya Museveni tebaagala kwogerako nti balinayo ne kye bafuna kyekimu ku bulabe ate ebyo bye bafuna ne beerabira nti ate eriyo bannaabwe abanyigirizibwa nze ndi mu kugamba njagala n'abalala abaliwo bannansi abalala abatasobodde kufuna mukisa kulinga gwange nabo basobole okugufuna omuntu asobola okubeera obulungi nga musomesa kyawandiikibwa nti omusomesa yalina okubeera ng'asasula obubi mu gavumenti ya Museveni kiwandiike kyoyagala okugamba eggwanga lino ku musomesa ne munnabyabufuzi lisinga kwetaaga ki naye Mwami Museveni agenza kuliyitinga obufu abaali muvuganyiza batunuulire obufu njagala kutegeeza Mwami Museveni nze Ssuuna Faruku situnuulidde bufu singa omusinkano lwalimu kibeereza okumutegeeza kwe kutereeza eggwanga buli muntu n'alibeeramu nga yenkanankana ne munne nga yakyaliwo tekirina nga Museveni yakyaliwo ombuuziza ate gobadde ng'akusisinkana mufu ombuuziza ate singa afuna omukisa ogumusinkana olwaleero mugamba naye era obuzibu bwennyina nti abantu bangi bemumanyi abalina ebirowoozo ebirungi eri eggwanga lino nga baali bamusinkana babimugamba Mwami Museveni yeekula kyesirikidde agi kyanje oyo gwolaba ali awo ojja omunoonyeeko omukyazeeko kuwano ayina ebirowoozo birungi eri eggwanga lino era ebigambo ebyo yali abimukoze ki abimugambye ebyo bwe tuba nga tubyogedde twagala okutereeza eggwanga lino yensonga lwaki twatandise ekisinde munnayuganda oyogedde ku baana abatasoma mu Afirika ng'atunde ne mu kamera Uganda yokka yensi erina abaana abatali ku ssomero mu nsi yonna ensi ziri 5 ezitalina baana ku ssomero era ezo ensi 5 ziri wali mu Pakistan Turkmenistan buli awo era bwe bazimba obwannakyemalira kubanga ne Pakistan era bw'oyogera ogenda toyinza kwogera ku bigenda mu maaso mu Pakistan ne batakugjawo kati ne Mwami Museveni yembeera gyatuleetedde esente neyekwasa mutwagala gema abaana bwe tunaweza miliyoni zimulala tuleketwala abaana ku ssomero bukyanga bbanga litandika kugema abantu twakugema abantu abatanawera na mitwalo 4 bukyanga tugema nga bamaze ejjabbo yokubiri naye nga n'ensonga enkulu esente ze batuwadde mu covid obuyambi obwali buzeddagala Mwami Museveni ne banne baabubba lipooti ya Auditor General yafulumiza $5 zaabula olaba bulabi bantu ne Jenobe bali wali bakiwanuka kiriwa bazimbye ennyumba kati asula mu hoteli wali ekalo ekinkola obimu abamawulire temugenda ne mubuza n'omuntu ono asula mu hoteli yaddukanya kampani ki First Family yafuula bannayuganda okubeera kampani yaabwe bali mu kugaggawala ng'esente bazijja mu bannayuganda bali bulungi ogenda n'otunula ku gina emikutu kati bazze ku gina emikutu gyaffe gi Twitter gi Facebook n'otunuulira Natasha nga ina atemagana butemaganye naye ng'abantu abali mu Kimumbaasa abali wali mu Kiwunya nga bo bwavu batta Mwami Museveni ku gavumenti ya America buli munnansi wa Uganda yamuwa $10 kimuyise mu mbeera ya COVID muganda wange bino byenjogera nnimba tewabiwulirako buli munnansi wa Uganda gavumenti ya America yamusasula dola zaayo 10 zijjeno zituwa buki bwe zaatuuka wano Mwami Museveni n'atuwako kilo 6 ez'obuwunga gwe mutwalo kumungamu 10 n'atuwako ne kilo z'ebijanjaalo 3 z'esiringi nga 9 laapula gye emitwalo nga 20 ate nga si ffenna n'agamba njawaako ab'e Kampala n'ab'ewa Kiso n'abanga ku mitwalo 37 gye bampa
yanzirizaako emitwalo 36 endala gye zaabulira simanyi ensonga zino zogera about articulately nga NUP aba opposition abalina eddoboozi mu parliament asobola okulegislatinga okola oversight naki nga basirise. Do you feel disappointed? Ekyo kyennyini kyekituluma kyekyatugyeyo ne bawalidi badokita Besigye bamukaako bino ebigambo byenjogera omuntu eyali badde abyogera kati omutuufu kubanga gwe bawa mandate yonalego Kyagulanyi nti abaana ba Uganda obutasoma kivudde ku ki nti sibageme ani gwe bawa ssente z'okugema bannayuganda n'azirya ebibuuzo nalego Kyagulanyi yali badde abibuuza ne national unity era nze naali badde ezijja wano ng'ebibuuzo ebifaanana bwe bityo ng'era njiwagira nti muli batuufu naye okunziza nti emmotoka ya bullet proof simanyi ngo ebyo ne mubitusingira abantu bonna banaatambulira mu mmotoka emu. Maama wange ayavudde olwaleero nga yavudde Gaba ng'atambuza bigere najja akole mu katale k'owino ng'abadde yakatuuka essaawa za kafiyu ne zituuka ng'alina okuggalako otadde enkuba addemu atambule Gaba emmotoka ya bullet proof yagenda omutambuza omukyala akeera budde n'atambuza tuuka agakafiyu nga essaawa ya kafiyu ng'etuuka ataddemu atambula musange waka kakati ebyo wonaleko Kyagulanyi bye yali badde ali mu kwadwesinga era ffe twali badde tutandikawo kisinde kino ekyava fulonti kubanga ye yali badde olwedde ali ku fulonti naye olwokubanga wabaddewo akasiriikiriro bataddewo obulamu nga buzibu nnyo omuntu otandika otya okugamba nti ebigenda obubi mu ggwanga kati tutandike okubeera nga tufuna tiketi na visa tugende twekalakasiza Amerika. Omuntu ekisooka ozibuwaza obulamu abasobola okwekalakasa mu Uganda we bali naye gwate oli mutuga nti kati tugende ate twekalakasiza ebweru w'eggwanga bali abali eri badduka tubalekero olwo yaabwe tujja appreciate nga balina kye basobola okukola naye basobola kikola mu Uganda eteredde tebasobola kikola mu eno Uganda. Njagala okutegeeza mmwe abali ebweru togeza ne weetantala n'okola ssente zeeyo wakati mu kulongoosa embwa mu kulongoosa toilet mbwate oziweereza Uganda zikole bizinensi ne bonaziita wala omwami Museveni nnyonyi terima muwemba esanga kirimire agenda zikujulako omusolo era yolobozitusaano ng'agamba webale nnyo obadde omunaabonera nga ssente tumaliriza tulwane kutereeza ggwanga lino nga tetununulidde nti ani. Njagala okusembeyo nga mbagamba bino tekikyaliko kubuusabuusa tekyetaaga na muntu kubeera ng'akimalirako obudde ng'akyogera. Dokita Besigye yeewangulira dda kaadi ye emutuuza ku dining table ng'abantu beddeme mu Africa. Njagala bategeeza Besigye ne bwali batabadde president tekiri mujjaako kubeera nga yenkanankana ba Oliver Tambo abalwanyisa obukabule South Africa naye ye n'atafuga Mandela n'afuga. Mwabamu muli wano ndaba wali ekifaananyi kya Mandela mu mwezi okubanga mulowooza nti Mandela kumulowooza emyaka 27 gy'amala mu kkomera yali akulembera strike ebweru yali mukyala we Winnie Mandela ne Oliver Tambo ne banne abasigala batwala sipageno muki ffe tuli bamukisa okubanga Dr. Besigye akyali nawo ffe tuli bamukisa. Abantu abamu sitwaku gyezibadde bagenze baziryamu ebinyobwa abayingira dda gavumenti bakukuta mulabire ku kyokulabirako wano Odinga mulowooza mu Museveni oyo ng'anaabeera emirembe Besigye oyo bwamwita namuga nti jangu nkuwe gavumenti Besigye bakkiriza Museveni tabulira bulungi singa Besigye aba ayagala bifo naye ekikoze obubi be bantu abaagala okufa obutono obwa kansala obwa MP ne bateekawo embeera nti bo be batuufu ate ne babuzaabuza abantu abasinga okubeera abangi n'olwensonga njagala kukomawo nga ŋŋamba ekisooka buli muntu alina obuvunaanyizibwa okwogera ku bitagenda bulungi mu ggwanga buli muntu obuvunaanyizibwa bwakukola ki era njagala kukoowoola ekibiina kyange ekya Democratic Party nawulidde amaloboozi agavayo nga si malungi era bagambye abeegase ku kisinde the masqueraders bano banyunyusi beefuulafuula bano nze olwokubanga mmanye nzaayogera nze toyinza kungeraageranya ne mmawe nzaayogera abantu nze banjawula njagala ne wano ntunule mu kamera bulungi bategeere nze abantu banjawula mu kalulu akawedde aka 2021 embeera yali mu Kampala ng'owakabiina akala tebayinza nakutunulako oyo yenna yalina akabiina akalala akatali NUP nga bamutunulako yayina enkizo era enkizo kyekyenfula ow'enjawulo nawangula akalulu mu Kampala nga ndi ku teketi ya Democratic Party. Kati nze ne mugamba ku Nobert Mao nti bannanga abalala abaagwa waliwo ensonga enkola eziri Parlamento nga ddala ze zaabasuula ezimu ku zo kwe kulabikanga buli budde ng'akolera mwami Museveni ffe tuli mu kwogera ku mwami Museveni kale ate gwere mu kuyamba ku mwami Museveni oyogera mu kifaananyi ky'okwongera eddoboozi kuba lyabogera kati ate gw'olinga adifendinga mwami ani alabikanga oba amukolera ddala ebigambo olwokubanga nti nze siyakonjagala nze neewala nnyo mbeera nga ndi straight ngambye nti alabikanga akolera mwami ani mwami Museveni
kubanga oli bagamba nti mwami Museveni oli mubi gwatunomukwata lwaki ogamba nti mubi oba okolerani so eyo embeera saagala kulaba nga NUP ekutte ekkubo eryo saagala kulaba UPC nga ekutte ekkubo eryo saagala kulaba abantu bonna era wano wenjagala okuviirayo nga mmaliriza okwebaza ekibiina kya Jeema ekibiina kya Jeema mu kalulu akawedde kyawa Honorable Kyagulanyi ne National Unity Platform obuwagizi obusinga n'obwo bwe baali bagisuubiramu mwami Basaalirwa nga Pulezidenti General wa Jeema n'akola obutaweera okulaba nga Honorable Kyagulanyi atwala obukulembeze era bonna oyinza kwogera nti Basaalirwa yali tayagaliza Kyagulanyi bukulembeze definitely yali amukola ki kati ekibuuzo kiri nti yamukyawaddi ekyali kimugatta ne Basaalirwa ne Honorable Kyagulanyi yali struggle era bwe basebo ne banyabo wetwagala mututunulire n'eriiso jjogi mwami Museveni ali mu kuzimba bwannakyemalira wano atuwa omwana oba n'omwana bw'ali tuta ali tukwasa mutabani we Katonda yalimanya naye bwe tulina kubirwana kati twali badde twatandise naggulo so n'olw'ensonga eyo njagala kusaba buli muntu wasagaza obuvunaanyizibwa mwabamawulire temuddamu tugamba nti temulabanga mazze kulwanyisa NUP erinaki ebibuzo bino byetuleeta biva mu bo bennyini NUP terina kyerina kubanga nkunyonyodde Suna Faruku erina State House erina lead of opposition ye holding a majority weebale dda kati ekisooka FDC emaze n'obwalinda opposition emyaka oba nituufu okugamba nti terina kyerina NUP essaawa eno nate ne mu kugamba nti yo FDC emaze n'obwalinda opposition emyaka 2 bye yali ayagala okukolera abantu okukyusa embeera zaabwe yasobola okubukyusa nga erina bwalinda opposition osobola kubikyusa nga gwewera obwa pulezidenti noga nti kaakati fe okusinziira nga bwe tuli nti nze olwaloze pulezidenti nangiridde nti kaakati abantu bonna abakola mu butale nti ye mbateeddeo omutemo gwa ssente bwe guti mweddaabulule essente ne zigenda mu bantu abato nga si muntu omu yazikoze ki kaakati njagala kubuuza kati nze njogedde yazitwala ez'abannayuganda biliyoni 45 ali wali akamwezi Kyagulanyi asukwe amagye ne polisi bagende bazimugyeko osobola kukikola nga gwe nannyini gavumenti wadde ayagala nnyo abantu bazifune naye tosobola kukikola nga si gwe nannyini gavumenti nannyini gavumenti yakwata ssente z'abannansi n'eziwa omuntu omu era yo mativu teyagala zimuggyako singa ebadde eyagala zimuggyako yali badde egenze nezikola ki nezikyoli mukumbuuza togeza n'otugamba mbu kubanga erina ababaka ba paalamenti abangi mu paalamenti nemulaku gavumenti erina ebifo biyitirivu njagala okubuulira ebyafaayo bya opposition wano ku mwami Museveni ekibiina ekikyasinza okuvuganya mwami Museveni kibiina kya FDC era kyasinga nnyo okumuvuganya ku parliament level mu mwaka gwa 2026 mu mwaka gwa 2026 paalamenti ya Uganda yalina ttoto y'ababaka bonna awamu 206 FDC netwala ababaka 37 baali 37 mu 2026 ku babaka 206 37 ku babaka 37 bw'obala by percentage ku 2026 ye 17.96%. eno parliament erimu ababaka 529 bw'oba ogamira by percentage ebitaano 29 ku 57 percentage ekuwa 10%. kati wa 17 yalimu okukyusa ensi mu 2006 nga yalinayo abangi mu 2006 ng'akola 17.96%. kakati ate ngomu tugamba alinayo 10 nti bwekitabo mwali Museveni ababaka bonna bebamu mu 2006 n'ananjulira agenza abagaya mpola paka lwabazza ku saidi bamaama mabira ababerekamya abaani ne bana abali ab'NUP tuyinza okutuuka mu 2026 nga bonna boogera lulimi lwe ne bana abali ab'NUP tuyinza okutuuka mu 2026 ate era mwe mwalimu bennyininyini ku mukutu guno oba mwatukola lisite yaabo Museveni be yatutedda olwali okuliddeko n'omu tebamuwadde ssente kati yakoze TV ku Salama Road kazi we Bashiri Mbazira so bwe tuba nga tujja wano nga twogera ensonga twogera ensonga za munnayuganda ne confidence nti by 2026 tujja tukanga bonna bayinza okubanga si babe wabula nnyongera bakubiriza nti bajjukire obuvunaanyizibwa bannansi kwe baabalondera Kasembyone wali okkiriza nti olumu ddala kituufu otuuka bannayuganda nabo okwenywa okwanzukira kampeni zaali za 2016 nga tuzimaliriza Dr. Kanukiza Besigye n'aga nti olumu ne bannayuganda banenyamu kuba bayimirira muzakediwa ne bawuuba yes kano tukuwagira yes pushing akola otya nga atunulize mundu nti ne bannayuganda tebakoze kimala but when it comes to elections
basajja batu ne bakazi batu bakeera era omulundi guno 2021 bantu n'emyaka gyonna bazze bakeera ne basuula akalulu ne bakola obwawe ne bakola kuba bamaze okusuubizibwa n'okukola ki byolaba ebiroka kati do sit back noga nti nammwe nga abamu kwabo kwasijaga nti mumeka balina okukwata omuli nti nabanaganga obagasseeko ebiina bino ebiriwo ebyopposition ebi plain zero y'amaanyi okunafuya bannansi okubamalamu amaanyi nga tumaliza okusinziira ku muganda wange nga bwakugambye nti naffe ng'abakulembeze tuyinza okuba nga tunenyezebwa obutawa direction ndowooza muganda wange akinnyonnyodde bulungi nti tulina sayidi bbiri tulina sayidi ey'amwami Museveni yeri obulungi era yenyigiriza ne tuba ne sayidi eyaffe ey'abanyigirizibwa naye fe abanyigirizibwa bwe tuba nga ffe tulina okukulemberamu bannayuganda abanyigiriza okwerwanako ate naffe ne tukola ebifaanagana nga mwami Museveni bye yandibadde nabyo ebyamasanyu yandibadde nga biri mu gavumenti ya mwami Museveni kubanga bo baatuuka balina buli kimu kati ffe abanyigirizibwa twandibadde obaoliawo omulimu gwaffe kuwa direction kyekyo kyayogedde ku Dr. Besigye alina every capacity Kambe Besigye alina obusobozi era atambudde ensi zonna alina obusobozi bwagamba nti kakati opposition ngiwumudde kangende ku kizinga awaayi mpumule obulamu bwange obusigadde esente ezimubeeza awaayi paka bwalifa Mungu yazimu azirina naye bwabanga yerekereza essanyu ne comfort yeyo nagamba no nteekwa okuwaayo ku myaka gyange nkaaga gye nina teekwa okugiteeka ku luguudo nwanirira abo abanyigirizibwa tuteekwa okumuwa respect essembeyo ddala nti naye ffe ate abalabisenga abalina obutundu ate tulabisenga abagadde kwegamba okweyagala n'okusinga abali mu buyinza awo booliawo weŋŋambira nti booliawo nzikanya naawe nti abamu ku bakulembeze omulimu tegukoleddwa era nze ndowooza nti abawaddeyo obudde bwabwe okubeera nti omulimu ogwo bagukola tubawe ekitiibwa era tubeegatteko nga Dr. Besigye yesebo nga tumba mbobaka kibogamba eri bannansi in regards to ekisinde kino kyekyakoleddwa what could be your final marks era kikyabasuubira is this the final blow gye mugenda okuba mwami Museveni okutuuka 2022 nga takyalina nawaatuula ekisooka ekisinde abantu bangi nnyo bakinafuyiza abamu naddala ab'NRM n'abalala abali mu opposition abalowooza nti ekisinde kizze kujjawo position yaabwe kuba mukulu omu yatugambye nti bo bali mu Champions League mwe muli mu buno buli enjogera ekijega yegaziiza swago n'egiwanvuya oba oliawo ne tukeerewo okutuuka gye twandiraze abantu ne balowooza nti bo baatuuka kuba bagamba Champions League oli mu State House fe bwana njagala okwongera okukatiriza fe tetulina buzibu n'abazanyira mu Champions League fe twagala World Cup abo abawulira nga baagala Champions League nga bo bamateku tetubalirako buzibu fe tunoonya World Cup so World Cup yaffe ye State House bwebuyinza saba Champions League tembalirako kwakati oli ayisooka gati ffe tulina leader of opposition tulina emotoka emyufu ezijja ne zigwe ne bagula ekikomera ky'ekibiina ne kizinga abakulembeze ne bagira mu malifa ago tubagabadde nabwo emyaka gyonna tetukyusizza gavumenti era ebyo si mwagala ebyo si bipya gye tuli era ffe tetulowooza n'okubeera nabyo tubadde tubeera nabyo nti tubye twagala tulowooza nti goal ennene yenkulu ennyo era ensonga lwaki twakomyewo ku drawing board ne tugamba no twetaaga okubidirectinga swago bannaffe baaba bagambye abali mu Champions League baveeyo basesetuke tugende mu World Cup kubanga bannayuganda gwe baagala teri munnayuganda yalonda Kyagulanyi ng'amulonze kubeera leader of opposition tibadde katukuwe naawe obeere leader of opposition mu parliament ekibiina ekyo kibeere ky'amaanyi buli munnayuganda yalonda kubanga owekitiibwa Kyagulanyi yalina slogan ennungi ennyo gye bagamba we are removing a dictator so si parliament tikubeera kutuula wali mu parliament omuntu ajje n'amaliifa mu parliament tiye leader of opposition so fe yekkubo naffe gye tutunuulira nti eddoboozi ly'abannayuganda lye baayogera mu January nga 14 nga balonda
nga betakuluzaako tibu n'atulemerako lye twagala okugusa mu kisinde kino ekipya. Era batugamba nti ebisinde ebibaddewo tebisobodde kwa kivinga change. Twagala okubategeeza nti kino kiringa bwolaba omuntu agenda okukola ffenna tuva waka buli muntu ava ewaka ku makya mwanda tusande nova ewaka n'ogenda okunoonya ssente. Essente bwe zikyalabika ku mande tusigala waka noga nti akati kansigale mu buliri ate obala ssente so okulemererwa biri ebirala bokutuwa ate nabyo birina bwe byatuuka. Era ne bwe twabadde tutandika ekisinde kino twabenchmarkinze ne tutunuulira ebintu bye twasobola okutuukako nga tuli mu kisinde ekyo n'obunafu bwe bwali era bwe twadulowinze tuga nti nokatuleeta awokola kino tupafekitinge n'olwekyo bwe tubanga lyo tubadde mu giya 2 namba 2 katutadde mu giya namba 1 sobole okugusa swago yaffe tegenda kubeera ku biri ebyafa nti bw'oba obadde ozadde omulema kakati okuzaala okuvaako n'olwekyo lwosigala ng'ozaala mukama n'akuleeterawo ki so n'olwekyo olubimbi lwe tugenzeemu. Obubaka bw'obusembayo eri bannayuganda mu ddakiika ebo. Nze obubaka bwange obusembayo njagala bannayuganda ebibiina bireme kutwawula ebizibu byeba bitugatta. Bwenna awulira ng'onyigirizibwa n'obeerawo emyupi n'obeerawo emihalemu weetaaga okukyusa ku mbeera. Nze ali mu kwogera wano mbagambye nze ali mu kwogera ndi omu ku bannayuganda gino emyaka 5 ali mu mbeera ennungi kubanga ne bwendwala nze siyinza genda kati mulago mu gavumenti ya Museveni kati nfunamu ssente ziyinza okunzijanjabira ku international hospital naye sikyagala ekyo kubanga nze nkina nzekka njagala naawe obeere ng'okisobola ate mulina n'ekirala ekifaananyi kye musiize mu abamawulire njagala mukimanye tutulina ekitundu kinene nnyo mweniyalemu kye twogerera nga bo babwe mwami Museveni bukyanga afuga wano nga ekyo baakamujjako ekyamaanyi t-shirt kati abo tuboogerera mu bitulwanirira babeera obulungi n'abo mwe bali mulimu baganda bange aba DP nga nabo bali mu mbeera mbi bw'owulira ekintu kyonna nga kitukuteeka mu mbeera nnungi gwe togamba nti oli avumira gwe Rwanda kukyukako gwe tofaayo kwani agenda kukulimira ne Rwanda gwe embeera zikole ki zikyukeko. Mwami Museveni njagala kuwa obubaka nti wajja wano n'olimba bamukadde baffe basemwogerere n'obatwala mu gavumenti n'obaliira muli mu gavumenti yo ng'omusege. Twagala kusaba eno generation yaffe togenda kugirya osaza amagezi okwatanamu ku ffe ng'obogezaako balimba n'obufiififi obw'ennyama n'obateeka mu gavumenti. Omanyi mmwe omusajja omu yali eyo Russia ng'amaliriza nga mpumbawumba bamuyita Stalin oyo bwe yali ayogera ku bantu ba bulijjo kati njagala kuwa bannayuganda ekifaananyi abasinga kati mwe bali. Mwami Museveni ali mu kumaanya enkoko ennamu agimalako ebyoya naye wakati mu kugimanya ayina n'empekeze ez'akasooli wano mu kiveera kakati bw'amala ffenna tutadde bannayuganda yamala dde okutumaanya kati atukasusenga Stalin bwe yakwata yuko n'agikasuka agiweereza empeke y'akasooli emwemu naye eri wali mu maaso ga Stalin. Kati mwami Museveni bali mu kwebaza namba y'ababaka esinga abakulembeze bonna be mwalonda abasinga bonna bali ku lugi wa mwami Museveni bakonkona kuba yabakasukira obukunkumuka. Njagala kusaba ate mmwe bannayuganda be bakongolako ebyoya nga muli balamu muleme ate kwegatta ku mwami Museveni olwokubakasuka emperenje z'akasooli mulowooze nti ye mulungi eri mwera yabaagala. Twewaddeyo okubalwanirira nze naali badde nsirika kuba ne bwensirika omusaala gwange gujja ne bwensirika obusirisi nze nga soogera gujja naye njagala naawe embeera zo zikyukemuko. Gwe maama atulaba ali ebweru wa Uganda ali mu Uganda ali mu Katale ali mu busomesa ali mu butembeeyi ali mu boda ali mu takisi tukusabirira byonna sooka oteeka amatu mu mugundi obuuze nti ku bano bonna bempulidde ani ali mu kwogera kwoyo nze antulugunya ekyo bonna amala okukitegeera ani ali mu kwogera kwoyo akutulugunya then oyo nawe mwegatteko ng'omuwamaanyi ne bw'oba tosobola kgenda gy'ali naye ebyo byewulidde ayogera muyambeko obitegeereza omulala atannabikola ki atannabikola. Bwetutyo bwe tugenda okubeera nga tununula ensi mwami Museveni tugenda kozesa ssemateeka wa Uganda mwennyini article 3 etukkiriza okugjako pulezidenti yenna abakutubadde ku bantu ng'amenye ssemateeka nga bwakola ki nga bwayogera. Era ennyingo namba 26 eyogera ku ddembe ly'obuntu eritakyaliwo nga buli gwayogerako
bw'oba oyagala genda kati mu ofiisi za NUP obabuuze lwaki temwogera kati ku ddembe lya buntu kuba kyosooka mu ofiisi ya NUP ng'akagituuka ono yafa n'oli yafa ono yafa n'oli yafa n'olo yafa n'obabuuza nti kakati yabatta abo mumugambako ki kuba yatyobola eddembe lyo bonna bali kyesirikidde kyekyatugjeeyo olinga alina olutalo ku NUP NUP sigirinaako olutalo nkubuuzizza nti erinaki gweoyinza okumbulira kyerina ekyo kyengirinako olutalo ku NUP eriyo omuntu asasulwanga nze balina gwe basasula ku NUP nze gavumenti gyenwana okugjako okugambe nti ngifunamu omusaala era mu wiiki ejja ngenda kufuna ngufuna mu budde nga 22 atagala buuza gwata kufuna ate lwaki olowooza nti nza kufuna mu gavumenti eno eveko nti ate nze mukyama ngenda kufuna nga 22 kyenjagala ne bannaffe abalala abaafuna ebifo mu gavumenti eno bamanye nti ebifo ebyo byafuna bya lutalo tukozese sente entundu ze tujje wano Museveni bukyogamba bompesa wano okugoneza zetambuza bigere ninyeka bodaboda kwaka kasente kenfuna ku musaala nze jje wano njogere ensonga eziri mu eggwanga njagala ne bannaffe abalala bakolebwe bati otunnyonnyodde nti abe NUP obayise ne batajja mu kampala wano Mutoka district balina bagaasa 5 mu bana bonna baganye tebafuna musaala waliwo atagenda gufuna kakati ebyo byetwagala bamama ne bataata mumanye nti waliwo abaafuna ebifo nga bamativu mumanye nti waliwo n'abo abatabifuna nga bagala embeera eno ekyuke ate mumanye nti waliwo n'abateesimbawo nga tebalina nekibanoonya naye nga baagaliza mu mubeere obulungi omukama katonda omulungi abampeera omukisa nange abankumira atakumira mpeera tujja kukwatagana ate olunaku olulala Uganda ey'enkya